Kooti ya Buganda Road mu Kampala Eyongezayo okuwulira omusango oguvunaanibwa Munamatteka wa mu Kampala Kintu Nteza Felix okutuusa nga 19 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno kimusobozesa okuteekateeka empoza ye. Munamatteka Nteza ng'akolera mu kampuni ya Kintu Nteza and Kampala Advocacy avunaanibwa okufuna ensimbi obukadde 195 mu ngeri y'olukujjukujju okuva ku kampuni ya Interlink Education Services nga yeefudde alabirira ettaka ery'omugenzi Kamya George era nga lino liriko bloko 222 plot number 64 ejimbo mu district ye Wakiso. Olwaliro omusango guno oguleeteddwa mu kkooti okuddamu okuwulirwa era oluddo lwabwe nga lukulembeddwamu Shifra na Doi lutegeezezza omulamuzi w'eddaala erisooka Fidelis Otwao nti lwetegese era luze n'omujulizi era nga bo beetegefu okuwulira omusango guno. Wabula omulamuzi wabula Munamatteka wa Nteza Geoffrey Omasete ategeezezza kkooti nti bazze tebeetegese kuwulira musango guno era bo bazze n'ekiteeso kya kujjayo musango guno bagumalire ebweru wa kkooti. Munamatteka Omasete bwati ategeezezza kkooti nti oluddo oluwaabi lwakoze ensobi tetwabategeezezzaako nti lujja n'omujulizi okubasobozesa nabo okuteekateeka empoza yaabwe. Bwati omulamuzi aguli mitambo Fidelis Otwao agongeddeyo okutuusanga 19 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno okusobozesa oluddo oluwawaabirwa okuteekateeka empoza yaalwo era n'okujja n'obujulizi obwe bunaakozesa musango ogwo. Ku nsonga y'okumalira omusango guno ebweru wa kkooti omulamuzi Otwao ategeezezza nti tayinza kubaako kyasalawo ku nsonga eyo kubanga bakireese mu bigambo era tebazze na bukakafu bulaga nti bagenda kugumalira bweru wa kkooti. Omuloodi meya wa Kampala Salongi Elias Lukwago awanjagidde gavumenti ya Uganda eyongere ku nsimbi z'ewa amasomero gaayo agasangibwa mu Kampala olw'okusitula omutindo gw'ebyenjigiriza mu kibuga. Bw'abadde yeetabye mu kukuzuuna olw'okusoma ebitabo ku mukolo ogubadde ku ssomero lya St. Peter's Primary School e Nsambya, Lord Mayor agambye nti amasomero agatwalibwa ekitongole ekya KCCA ensimbi geetaaga nnyingi ez'okugaddukanya naye nga za kuwenjeza mu kiwato. Mbeera sinungi era nga bumulidde ne editi kya nyonyodde wano ebyetaago bingi nnyo naye busobozi bukyali butono. Bajeti ya faith gye twayisa yali ya buwumbi 10 masomero gokka obuwumbi 10 nga bwe twetaaga buli mwaka naye tubadde tufuna obuwumbi 48 ate ng'ezisinga zigenda mu misaala gy'abasomesa. Ne ssente ze tufuna eza UPE buli mwana bamuteekako siringi 9.5 ekitegeeza nti buli mwezi afuna 3,000. Sente zentono tezisobola kulabirira baana betaaga ebintu bingi. Mu mbeera yimu omuloodi Salongi Elias Lukwago ategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu okwongera okubangula abayizi ku mitendera egy'enjawulo okuyiga okusoma ebitabo okuviira ddala nga bakyali bato. Lord Mayor asabye abasomesa obutakoma ku lunaku luno wabula kikolebwenga okuyigiriza abaana okusoma ebitabo ebiri mu nnimi ennansi. Omukulu w'essomero lya St. Peter's Primary School Nsambya Josephine Sempeo Musoke na Musoke asinzidde wano n'ategeeza nti bakyasanga okusomozebwa kunene ddala mu bikozesebwa omuli ennyumba z'abasomesa, ebizimbe bitamala muwendo gw'abayizi, bw'atyo kwe kusaba abekikwatako okusitukiramu okuyamba essomero eryo mu mbeera embi mweriri. Essomero lya gavumenti tebibulamu bibisomooza, bwe tutunuulira ebizimbe ebimu bikadde byetaaga okuddaabiriza, twetaaga ebitabo ebimala, nasi zijjudde, twetaaga ebizimbe ebirala. Mulabye ebbandi eyo nkadde nnyo, yalina abaana nga 10 abaagikubanga naye ka tulina abaana nga 20, twetaaga omutindo gusigale nga guli waggulu. N'ekintu ekirala nti kati kyogeddwako nnyo abaana ebyokulya, saagala kusoomooza pulezidenti waffe naye ng'ekikulu nti abaana beetaaga okulya akamere ke tubaa ku ssomero kano kokka, abamu ke balyako naye ke olusiti balina kyakulya. Mu nkola eno eyakazibwako Drop Everything and Read Dear, abayizi bafisa waakiri essaawa emu bonna ne baweebwa ebitabo ebiwandiikiddwa mu nnimi enzaaliranwa ez'enjawulo okubisoma n'ekigendererwa eky'okubaagazisa ennimi zaabwe. Ekkanisa ya Uganda ebakanye ne kaweefube w'okusonda ensimbi ozisukka mu 245 ezeetaagibwa okumaliriza ekijjukizo ky'abajulizi abakristaayo nakiyanja mu bitundu by'e Namugongo.
Simbi zino kuliko kumaliriza akatuuti mu kibangirize ekisabirwamu akayitibwa amphitheater wamu n'okuzimba akanaala ku kadiizo oba mijia mutawana ebirala. Sentebe olukiiko luteekateeka okukulaakulanya Namugongo era omulabirizi yawumula kitaffe mu Katonda Jackson Matovu agambye nti omulimu gw'okuzimba ekifo wasabirwa bakagutambulako ebitundu 8/10 era gunaatera okuggibwako engalo. Akakasizza nti balina essuubi nti olw'abajulizi we lunaatuukira nga 3 ogw'omukaaga omwaka guno ekifo ekyo abakristaayo bana bajja kukikozesa bulungi. Omulabirizi Matovu agambye nti enkuba etonnya ensangi zino ye bataataaganyizzaamu era kiviiriddeko mulimu guno okusoobamu. Mu mbeera eyo olukiiko lw'ekkanisa ya Uganda olukulaakulanya ekifo ky'e Namugongo lwasse omukago ne bannamateeka abazannyira ne bannakatemba abazannyira ku Bativale Theater ne bawandiika omuzannyo ogwatumiddwa Seal of Faith ensigo y'okukkiriza okugenda okugyayo ekya ebyafaayo by'ekkanisa ya Uganda nga gusuubirwa okutandika okulagibwa omwezi okujja. Omulabirizi Matovu bw'ati akowodde abazira kisa okuwagira emizannyo egyo bagyemu akasente akanaabayamba okumaliriza eddimu lye baliko. Ja kubanga asasula emitwalo 2 ate n'abalala abaagala okutuula mu bifo ebirungi bajja kusasula 5,000. Mu mwezi gwa Mei wajja kubeerawo enteekateeka ey'okuguggulawo mu butongole kubenga tegugenda wonna we tunaateekateekanga. Kati pezi gye tugenda okuddako ya Museum Tower ebalirirwa okuba nti ejja kumalawo obuwumbi 45. Mweyo sente tulabenga tugenda mu maaso. Ffe tulina okukuza ekifo kyaffe. Tewali mulala ajja kubeera akitukulize. Obuvunaanyizibwa bw'okukikuza bwaffe. Gy'oba olaba ng'omusajja kisosonkole, Katonda nga muwadde obugagga bwe ne bamuwa ettaka wano ku kibuga n'agamba nti abajulizi baayokebwa wano. Nazzira eyiika 48 n'azzibwa wano. Venerable Canon Isaac Amembe Kijambu, saba dikoni we mengera akulira olukiiko lw'ebyensimbi, Reverend Esau Bosa akulira ettendekero ly'abaawule ery'e Namugongo, ne Eliazari Lujja Lwasi bategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu bw'amaanyi okumaliriza omulimu gwonna awamu. Omuzannyo guno obuvo gw'eddiini okujja mu ggwanga, amadiini gaali maanyi. Potasos waza kintu gye mugudde ne gye mulaga muba temulina mulamu. Engeri y'oluzzi bwe baaleetanga ebiso biki ebyo byebaakozesanga okubinaaza, naye ate nga gwe tugenda okusabiranga buli nga 3 twagala tukizimbire mu myaka 2025 tube nga tukiggyako engalo. Venerable Canon Isaac Membe Kijambu, ensimbi nyingi tuzifunye era tuwebaza, niyo omulimu munene. Tukkiriza nti Katonda atubedde okukola ebyo bye tukoze bannaffe nga batugabirira era gyatubeera. Abaawule beeyongedde namu emirundi yange 3 kuva ku abo bye twatendekanga. Abaawule awamu n'ababuulizi ate tetukema kutendeka butendesi baawule na babuulizi naye ate n'abakulisitaayo bonna. Nga bannamityana abeetegekera okuzuuna kulaba kyalayi nkyakulu okuna wazzeewo okukubagana empawa wakati w'abakulembeze mu disitulikiti eyo ku kifo ekituufu wanaabeera omukolo nga bamu bagamba butayunja abandi nti ekifo kyakyusiddwa ne baguza ebyekiina mu busujju. Ssentebe wa disitulikiti y'emityana Patrick Mugisha agambye nti beetegereza ekifo omukolo we baali bagutadde ebutayunja ne bakizuula nga kiyitamu waya z'amasannyalaze ez'amaanyi n'alabula nti kyabulabe nnyo okuyikuŋŋaanyizaawo abantu abangi kwe kuguza ebyekiina. Agambye nti n'ekkuba erigenda ebutayunja liri mu mbeera mbi nti singa enkuba etonnya ejja kukootaanya enteekateeka zaabwe, kyokka n'akinogaanya nti omugenyi omukulu ku mukolo ogwo ye mbaka wa gavumenti Mityana. Ensonga ezimu ku zikyusisa olukiiko luno tuwesanga nti waliwo bye tutatunuulira nga mu ntandikwa nga tukola enteekateeka nti ekifo butayunja kugombola kine waya eza 3 ez'amasannyalaze ez'obulabe ennyo eri bannamityana singa omukolo guba guli wansawo. Ekyokubiri n'enguudo zaffe oluguudo lw'ebutayunja olwo mbadde mbategeeza wabiyinja mpenja tugenda kulukola so kikikulaga nti oluguudo luli mu mbeera nalo mbi ddala, so twasazzeewo tuteeke ebyekiina wangwire buli muntu yenna era ng'omugenyi omukulu agenda kubeera RDC Africano. Wabula omubaka wa gavumenti Mityana Africano ahari kundira ebya ssente babisambaze n'agamba nti omukolo gulina kubeera butayunja. Gavumenti guteesateese obulungi nga guteekwa kubeera butayunja sub county headquarters era ate amadoboozi amalala agagamba nti omukolo tigusobola kubaawo nga nabo bagamba nti
basobora kuteka teka yo omukoro to celebrate ni pararo that one is not acceptable and the law will catch up with them. Bana fenecho ge maulira ge sawe no tunadinganida.